ebintu by'ensi bizibu. Omukolo gwa Fullstop gwazzeemu gozirini. Nga sinaba kugenda wano omukolo gwa Fullstop guno. Nalabyeko ku mukwano gwange Hajjat Zam ng'ali ku mukolo gwe yali agenze okutimba, yabafalinze ebyokutimba n'ebisigadde. Omukolo guno gubadde gusuubirwa okubeera nga 15, bwe ziba nga leero 13 ng'ebula olunaku lumu omukolo gwa Fullstop okukyalira mukyala we Bugerere. What happened exactly? Kiki lwaki ebintu byatabuse? Hajjat oba naakwata awuna akute. Hajjat nkwaniriza. Waji? Enda. Waji Hajjat? Nkulira. Nkulira? Buwanja. Guberewo. Na himu nange. Neiba sobera muko. Hajjat, network ye bade gude. Hello. Kuolikat, network ye bade guze. Network ye buka buka. Neka tetele de. Nkulira. Tetele de. Nikumpeo. Kuoli. Kakati chie chaba deo. Kakati. Okay. What was on? Kati lo mama na amkazi maziga mazi. Ati mama wait. Ati akati lo mkarani tasa kwa tili kamu kugo. Kani wajamu ni watu gamba chino. Bajja tuwulira omukolo we gunaabeera nga ku ttawe nakyali mu maziga tasobola kutuukiriza mukolo okubeerawo ekyokubiri omukolo we guba gunaabeerawo gugenda kubeera mu maka ga tatawe omuwala kuba we twamusanze maama awo maama ye waabeera ye nga ye naye ate omukyala wamukala bugazi kati omukolo we banaaba tubuulidde ennaku z'omwezi ze tunaata kateeka nakubeera lugazi insha allah. Hajjat wajisebo nkubuuza nga gwe ndabayo oba orudde ng'okola emikolo esebo ng'oggyeeko ekyokufiirwa nti kyaguddewo mu kaseera kamu ng'omukolo ogenda bbeerayo esebo tewaliwo nsonga ndala gye walabyemwawo eyinza okuba nga yaleesemu obuzibu obulala enteekateeka ensonga gye nasobodde okulabawo omukyala atunawulizganya n'omwami naye alagika labe tabuulira maama kituufu kimu wewe tuwa wadde ni wanda mauli raba mbe na tambe na we mafuta marubo zipaka mbuna ina wadde nga dake deza nami ensonge zimu wadde kazimanyi na inga tu mchua la wadde aditegi ira kati ofira kwa zeo ndozo ofira nekuliranga chi nekuliranga kubata dekari kubunke nke katineka na katisawe waka funide okutuongi zae na kuzomezi yibata hatu gandye wati watu vuridenu na kuchomu kwa ubeno kubera hii. Kuba kati mfumitiriza musinga okufiira tokwa badde omukolo gwandigenze masoloza. Ndenga bora songa zenna lagi ne twatanze yo. Era omukolo tugwandigenze maso. Esonge mu babiri. Kagala banna Uganda bakikuba kifune bubi oba bankwate bubi. Oba tuse ku sini ne ndaba kyekyo abadde yo. Ntino omukyali nyanizo bya twanirizamu. Okukola badde ne SD for media ku kamera. Mwanda bye engeri ge yagizemu bya twanirizamu ngengeri sechi. Ntufu kwa ya sote tuka ambuwalida atoe tuwa indi beri mama mama na tebeza kama ni mwala makage na kuzo msinga kumi na tano kwa mama kwa ya mateka mtuka hii kwa na naiza na temufu na uvi kwa inkazi yundu zeno ya kusa tunga ajikola na ba na mauli ni mwala jia wala langa na uva teka ye na yeyo kituwa sanze ili mama wechi kituwa sanze facial expression ya wali ya lazenti bade sebeti kwa niza Fullstop. Watu sayo nga kwa batete kwa experience yu kutake kwa mkolo njimanyi kwa kwa kutuse kwa gara digwa Saturday kwa jyo kwa agende divani wa domi sanyi ringi nyo kwa wala batete sile mkolo nga batu se kuchitonde cha abu yeke wala dena sanyi ya dira kilwa mwenye na mwenye wiki sibiri ya mawega na yati yeti wani kwa niliza nga abantu na watu kwa manedi wa mkolo kebidia kwa chi kebidia kubira yu kwa ni watu wenda kwa ntufu chikari mtuwe yu mwezi gumu naye ebyaddiridde tebatubulidde ennaku ntuufu na nnaku za mwezi ate ne batutindika ogenda ewasenga naye nga ate ewasenga tetumanyiyo omukyala yalina okutambula okugendayo kati omukyala yakkiriza okugendayo omukyala yatugambye ajja tubuulira nga kakanye naye saawe nakyali mu nnaku ya mwannyina mwannyina yafa bw'anaaba kakanye ajja kuba atubuulira tusobole okuteekateeka omukolo ogwo naye bannayuganda bagambe tebaggwamu ssuubi omukolo kya buli wakati wanaona era tugambye nti omukolo gye guli era ajja kuba nguteekateeka tuguteekeyo gugwe nkyawa njagala ontereze mu katono ogambe nti mwannyina w'omugole yafa wiiki bbiri emabega
Mani na wamugole ya kafawe kisigiri ya mabeda. Naba anga Fullstop kutamani. Echaba deunga badaba. Doroku wa mani na yasa. Omukolo kila dena kutu yekao. Na yato ya tuwa ingi demo ndo kunyumia moko ne mama. Mama ya la zeti ni kama nyiti ni mwara ula gena mwanje ya. Elezi na kuzo mwezi arabi kazimai. So katikine chokufa chaba deo. Atena chili na chene chikolati. Mechija. Mechibe Mbana Uganda, yunayuna jemuli na jala abantu watu wa dobu ya biguwawe, wali wafisa nate wali ali mwenu, ali UK, ya tuweleze mituwalu kumi jade jigena kola kumafuta, wali shira ya tuweleze mituwale hili, wali wala kumoma kamchibuja kampala batu wa denga transport, kasa wate dede tugena kola mkolo ugu, na wato ulo tuweleze ugu ya ambi, kusamuro kuteka teko mkolo. Na weso visi ya se, wabula kijabba ulilo na kuru kufu, omnavira yu mkolo ugu, insha Allah. Abantu bade baramso kubisala, nti omchala wika yefude. Omchala wanawa yekubye, era kijia kuja mawuli letu babuli letu omchala yekubye. Okay. Na yuko saa weno, ensonga, chetwa jeyo, chetwa jeyo ngape. Okay. Tunafuna yesi gala. Kari, tuweza nyo hajati? Kari, neyanza nyo sebo mwari, nyo mwari nipati. Kari, uwa mita hajati zamu, ya bade ya teke sensu ngazo kutimba. Omukolo gwa Fullstop. Mubi ulide, statements muzi ulide burunzi nyo. One, naliko ne Fullstop. Bade sa wiki lifabeko interview jateka yu katono. Ndoza ajitadeo. Naliko ne Fullstop. Ngatonyo mia, ne mubuza Fullstop. Ebu konji ogenda bakumanyi. Fullstop ya laganti hila likiride. Yalaga nti atidde ngakira gasenga tamanyi nita tatamumanyi ngakira gati mama wo mugole eka ya mugolachi ya mumanyi ne mubuza lwachi tobaga manchojia Fullstop yinyi nanzira mnangamba nti agenda bako ba surprise na yenga waliwo jine mikolo je waliwo tokole mikolo jino katengo ko kwanja kubera ke migo. Aha. Ni mbasaba ba mikwano. Hey. Teba mutukuba. Abati. Abo kucharo. Mbuti baba kubide ki. Gotola gotola mambo jo wage na mfood. Abana bagamba abagole baba kubide ye migo. Aha. Bambi mbasaba. Temumenye migo. Aha. Kabule wende uza kesho mpanga nenyamira. Buli waloza kuchimoko. Hey. Telanga kabage nyumba baba bakuba bakubiye migo. Miulira. Ne bambi mbasaba ba mikwano. Mkuba Fullstop mumuleke bulesi mumwe wechiba chiganyo mungambo mumpe mwalawa mwentu walebu tuwazi wainabi wa subile mwenda tuwala ato yunzo gokurozo vyo nobi maza yuko mbetebili iwo nemboko nevayo nemboko nevayo kati naduka antia nze musajia watu ila ngansababu sabiba kama bange katingo mkama wangu unanga wa polisi unanga yaha unanga mumuagara nyo musajia yura statement ize ampe abakumi Uyagala bakumi. Aba polisi. Ne mundu. Ne mundu, ne migo. Bale migo kubira kuboko. Anigo bakuba. Nega bagenda kukubira kidda musajja wange. Andi bonizo twala ebintu kanze manyi ntutte ebintu. Bale migo ne jigenda jivuga banage mbega ide to mukuba. Mbadde manyi mwamaze kukanya kubyogendo twala kasuze katya ne bidana. Ati binzo gana taye mweyo. Nibaga kate kubene embwa. Zetu manyira bo manyi. Allah, sinze muwanvu. Bugeno kirango liku bukedde onyoka. Bamukubye emigo. Yonna nzimbye omusajja omuwanvu asenga ebibuganda ebuwanvu. Bamukubye ngagenze okwanjula. Bannange mbega eri dekanyuge nga mfuka midi. Kino kanchogere nga mfuka midi. Yes sebo. Bannange mbasaba. Temumenye emigo. Abokuboko. Abokuboko. Ekiba kiganye mu ngambe. Obanga temunsime mu ngambe mutugoberewo nga tatunnatuka. Anya munyambe. Obanga temunsime mu ngambirewo. Bakodobe bate bakusimye bagambe bangambe tebakubira kiboko kubo eyo figa tetujagala mu lujjalo afi ekyo kisabidde wano wenyine wano nokusengo okunkuba emigge gya baguta nga siri mubbi atenzeze mmako okweyanjula ate mu nkube ekyo tekiri iwo ekyo nchi baga makato nga fa bayine din tugamba fire ekyo kiba kisera ni kigende kigende wala nyana kolo mukolo gwange gugwe Nkolo mukolo gwange nguwe aba family mbawe sechitiba naba wange mbawe sechitiba ne mikwano abansondedde ku sente okay naye tsengo gende to kuba te kinyuma yo byali byadda okay wachitegedde ndatukolo mukolo gwa fegu no
kona tata chenaba nchime tata tomanyi takulaba ngako tandaba ngako tewachala byonna bijja bajja kundabira awo tachimanyi tugwe na mwala we takulira achima abulira musajja tachimanyi full stop ya na mwala wa nedda ee tubagenda kubira tagali anzo kuleza manyi musajja muwanvu musajja munene mutono ajja kula musajja Luwati te wamugamba tata ngubude buchara. Anti ngutia nkuze surprise. Surprise. Teri ya wada chisubi. Teri. Ne senga bagendo mugamba. Senga nonya bao. Otio. Bateka mwuri. So kumu nonya jenga tagalida kugu. Mungani senga yenze. Agambe. Wachi vikite ya tugama mumsaji ya fwana nati. Ne senga tamani. Nganda wa lisiki. Lisiki yo teja kubawo. Chovala weto nze mangu. Aha. Ne mama ya manye. Nosaba ne polisi. Ne polisi ni mama ya manye. Kasta mama ya kumanye. Ye mama manye. Omuganda wa omukaza manye. Baganda biba manye. Na hika tibana abasi gadaba dada. Tibana ndabanga ku. Okay. Wati tegede. Nenga chiyo nisababu sabi. Katonda ya chijia kugwa. Tati chigana wa wali katonda. Okay. Irana ni wani ya na kaunti. Bajia kutuka mchidara ba himbe soko mno. Nyinga tewa mtegira ya alibwa. Beka ngeweka zinga yeye. Era mbugabo we nagamba ndi no yegayiride nnyo teba mukuba kiboko bwate bamusiime bamugambira nga obudde ngobudde bukyale ayitukutamina balenda ba interview no ene yasembye yo je baba dem ne yesabi tegete bulungi kuba kati okiba ne haja timude nga nnyo nandi okibanga omuganda owa family ya fawe kisibiri emabega omuganda wa omugole ya fawe kisibiri emabega kisibiri emabega nyingi Chiba chitegeza ya fagu na umwezi ya kutambika. Ni wakubateka ya tupa tufiri duwa na bichi. Enako ya tuluma tupa tufiri duwa na tupa fina. Yewe kisibili. Aba antubula mbuwa mchuse. Mbuwa mgeze kuchidala. Siro za antu wikisibili yezo. Zibade soro gano mkono kuno beda. There might be something strange. Echisinga kuchino chitu ulira. Eyo ndooza yange. Tewa ya numba. Ndooza yange. Sana mga nyingili. Lewa numuja gena mnyingili. Weeks bidi ndaba ange chineneko 2 weeks nyingi I wonder why it happened like that mom solo kwanga mugeze kuchidako then echo kubiri chebagamba bo mwezo weeks bidi baite basula gamba bali te basola kugamba mukodomi wawe full stop no mtegeso omukole sibi 40 banaye mutongere mwendako wachi Ejimu kuchila ganti wabado puwa communication mbine bintu. Family, bainzo kubanga aluo ensonga ze mpulideze zo kwe kubawa kubezo. Obutaka nyawe kama family mwebuli. Ngomukolo kubade kusomidi ya ngate baba gambo officially. Kupakati, bano bagenzo teko omukolo nga mama yachi. Mama aragatabi manji. Kati weunye, ogenda do chala mufamili nga tema manji genda maso. Wabado puwa communication nchila mika wakati wa timu inetegi kwa omukolo. Neje bagendo chara wabadde obutakwatagana nawo soka ndatu bwoze wetu nulira mwishwe no like obunafu bwafude ku kubategese mulayo kati mwabadde straight chimala kunyonyola family yo chetagisa bwechiba provision eri endale yo kwe kubatenda bakujja ngatu chali mweno yoka lwacho mukoro gwa ebidi ofishe ebichara bikako kati atete baba gambira nakku te baba gambye chibu mbuba cha healing okuva mukufiro kwa muganda wako Ne attitude yomchala jiala zenga aneza full stop wakati tegelekeka. Kwe gamba tetubi tisipita gela blu uji na ye. Wandibanga wali wawe wuzo nga kumye vyo kudamu. Interview ya full stop eno. Jeta andikida doza mjire ya blu uji nyo. Jihuli dize blu uji nyo. Denyo vikompia ringe nebio. Ebili recent ya vyaka furuma. Kwe exactly what happened. Omusajja yali agenda kubuko ni agenda kuba kuba surprise. Can you imagine? Akusaka tegera bulungi. Nata kamubuuza nimuka wa. Nanga wangenda kuba surprise. Konze full stop. Omuka makubere. Otuke bulungi jolaga. Aine kuna disclaimer. Alete mungkube ya migo. Uwo genda kubuko nga wakumanyi. Luwachi wekulia disclaimer. Nengambo wa. Bino biansi. Nziyo wae ngeji sawasanga ku. Nihentu nula nengambo wa. Na ye. Wali wabu nafuawo. Sende zomba demu zisonze, nebye tagisa, na yate nsonge nkulu temwazi tadeko mulaka. Mwafoka singa nyo kusonda sente zinwe, mwolo kubele mulu unji, nebaba gomezi, nebisi gabe.
na ye nteka teka wali basenga tata mulabe katemwachi kwasaganya omanyi kubuko ne watogezera chintu chonna basolo kwaniriza singo banga mutegeraganye ne bogenda okujja ko omukyala nene botike mali yenkana wanga temwogereganyiza ne jogenda okujja omukyala I don't think ndi bayizo kuwo omukazi kuba Fullstop ento badai funyo ina hajati za mkubodi ina mama fina kubodi ina sbifo ina basigade ina matubanji haba kuwati deko oroza obato gumide obo gumide wakumukono sebo obo gumide dara kakati wachi iba ndiba deba kulachi batu kane ba niba ganti mwikisi bichite geza bine vyo kufira ba ndiba deba mugamba da Fullstop ndi mundangi mkondo mimo no yafa tuwe mwomwezi tuwe teleze teri ya ndiganye ila muandize ni mulanga kumpeo ndi ya bafe jiruwele kwenye chala wa afiri duwa mtu wonge ndeyo mwezi na yete waba nyega chite kisa namwe temuwa waba nyega mwiza nukupa muli ya wongo mkore ya likubuko babi ya vila kusho media ndi bani nafe mchima yete mwino mkajia ngana hote mamani kubanga na jete mwale mtu kama rukina chala bugerele na ye bia uzisa tunachala wa lugazi kati ogeno bite matema munga mtufu tebi waduo zibua waduo unafu omtestesi no mugole nje mugendo chara mwetereze bulungi mwino kubanga temayo gera luji na bantu abo there was a very big problem so bibi bwo mukuru Fullstop tebibwa maloja nenja kunonya Fullstop ya nyine ambi ulide mambulide muko nze wasemane.